abadde masanyo na kujaganya ngaba kristayo besha na mugera ku kanisa ya St John Church of Uganda cha na mugera yosangi bambulabizwe emitiana mu district ye Kasanda baniriza abagenyo kuva mu Ntake group of companies ne chapo ya Ntake. Wabaddewo kugabana ebintu omubadde emigaati, sukaali, engoyi, engatto n'ebirala. N'oluvannyuma ne baba wa tanka y'amazzi eyali omutwalo mulamba n'ebikozesebwa okugissaayo. Reverend George William Mayanja omusumba w'obusumba bw'ekyannamugera asiimye Ntake group of companies olw'okubuulira enjiri y'ebikolwa n'ensomesa y'ebitabo ebitukuvu ey'okusituliraganirako emigugu. Kusituliraganirako emigugu nga abakkiriza kitukakatako okusituliyako bannaffe obwetaavu bwe bubadde ewaffe wano bantu baffe nga tebannaba kumanya nnyo nnyo kino makulu ga kuyamba balala ga kugaba kale nno kino kitulaze nti ntwasobola okubuulira enjiri ey'ebikolwa nga si yakwogerako bwogezi naye enjiri nga yabikolwa kyoyogera ate nga kyokola kale nno tuli basiimu nnyo kubanga babuulidde enjiri nga yabikolwa mu kitundu kyaffe kino. Reverend Mayanja ayongeddeko nti bakyalina obwetaavu mu nsonga y'okubuulira enjiri okutereeza embeera mwe basaasaanyiriza enjiri okusomesa omwana omukristaayo mu kitundu n'ebintu ebirala bwatyo n'asaba ebitongole n'amakampuni amalala okuvaayo babayambeko ng'abantu akke bwe bakoze. Ebbanga linaamala wano kumaliriza ennyumba ey'omusumba etennaba kugwa kwe kumaliriza ekkanisa ekyali mu mbeera ddala nzibu ennyo kubanga byonna tetuyina n'entebe tetunaba kufuna tukyali mu kiseera kizibu nnyo ate n'okuzimba secondary ku kifo kino secondary etuuse ku beam level kakati okusereka wanono wenjagala okusinziira okuyita Ntake kye batukoledde banange nsaba amakampuni amalala agaliyo gonna era mujje muyimirire naffe bwe kuba kuzimba secondary eno nsaba mujje munkwaseeko ekiseera kyendi wano. Asiimye abakristaayo b'ekyannamugera okukwataganira wamu okukola emirimu gya Mukama naye gatibwako mu kubizaawo obusumba buno nankya Justin Kasagazi okusiima Ntake group of companies olwakino kye bakoledde ne ttiimu yonna kubanga bonna beegatidde wamu ku lunaku luno batwaniriza abagenyi baffe ate n'okukola emirimu gy'ekkanisa eno bambi embeera y'ekyalo bakoze n'omulimu n'amaanyi gaabwe gonna nsaba Katonda abakristaayo abampeera omukisa ate mbasaba tubeere bumu tuzimbe ekyannamugera ono ayakayakale ekitiibwa kyeggulu kirabisibwe. Okusiima kwange eri Ntake group of company olw'omukwano gwetulaze olw'okwagala kwetulaze olunaku olwaleero ne bayungula ttiimu nejjo tukyalirako ng'obusumba bw'ekyannamugera tuleetera eky'omuwendo ekigambo mazzi nsonga nkulu batuwadde ttanka ku nnyumba y'omusumba waffe ngati mu kiseera wano kitawaana n'amazzi tweyanziza nnyo tweyanze ege Mukama yajjo bagerera. Chaplain wa Ntake group of companies Christopher Lukabwe Ntege atubuulira ebigendererwa byabwe nga bo okuva mu chapo ya Ntake ne Ntake group of companies okutuuka mu kifunga kino okuyamba ku baganda baabwe mu makanisa amalala. Nga Ntake group of company tukola mu bantu naddala kulya kunywa by'abantu bantu bano batuyimiriza naffe gye tuli eno mu chapo gye tuweereza abaana okusobola okuleeta ebirabo bimu eby'ekkumi na biki na biki bwe batagula mugaati tabwe ebeguzi kakati tuzzeewo bintu bibiri ekisooka okugatta obwa sseruganda ng'ekkanisa eri chapo kanisa neeno kanisa ate zonna zangirikan chachi chacho Uganda obwa sseruganda obutu bwagala ekyokubiri nga kampani okuddizaako ku bantu kampani ezisinga zimira bumizi naye tuddizaako ku bantu. Onatubuulidde abawumi omutwe mu kuwaayo amakulagano kakati ekigambo kuddiza ku bantu ekyo kiringa gurupu yonna bino byonna bye tugaba si bya Mukama waffe ng'omuntu omu abaddemu ng'omuntu kubanga naye mukristaayo waffe mwami Gasta Lentake ngate kanoni abaddemu ng'omuntu kubanga naye mukristaayo waffe naye n'abakristaayo baffe abaana abo boolaba abeetikka eŋŋano abaana abasomba emigaati abaana abagivuga abaana abatikkula ensigo abaana abeera weewuunye abaana abooza tooyi bonna babaddemu mu kintu kino
era ne basobola okuba nga bajja ne tukola omulimu guno nga bw'okulabye. Akubye omulanga eri abakulembeze b'amakanisa ag'amaanyi okuvaayo okuwagiragana basobole okubeezaawo amakanisa agatalina buwagizi ng'abalala bwe balina. Bannaye nga waliwo ekkanisa nga muweza abantu abawera 1,000 abalala baweza abantu 15,000 ne bwe muba muli 6,000 mutoole essinja 1,000 gumugumugumugumu bwe guti gye miliyoni 6,000 mujja genda musanga ekkanisa eri eyo mu kyalo wala abantu bakaaba ffe twajja wano ng'omwawule talina nyumba ennyumba erimu nfufu njerere n'ebirala mugende mukole omulimu nga gutegerekeka. Bannange kino ekintu kyakuwagiragana tusitulagane naye abantu nga bakuwa ensimbi nawe bawagire bakadde baffe abalabirizi musolisitingeko ku kanisa ezeeyamba ziyambe kuziteeyamba. Oluvannyuma wabadde okuvuganya mizannyo ng'okubaka emisinde omupiira okusika omuguwa omuzannyo gwa volleyball n'emirala mingi nnyo. Ibrahim Ssebunya, Delta TV ya Masukkulumu.